Ekitundu kyaffe ekisembayo ekya program banyabo obuntu obutonotono bwe twagala okutukolera bwe tuli ethics ezobadde onjigiriza maama no mbadde ngamba ana mbadde nzikatiriza ensonga ana gyayogeddeko nti bw'omwana bwazza omukono emabega traditionally wano mu Buganda tetujagamba nti we are running away from culture we cannot wano mu Buganda omwana bamutuuza ne bamugamba kati okuze ebintu byo byokozesa obitegeka bw'oti toganyanga omusajja yenna okubikola ki okubira bako omuntu yenna by the way that is culture atenanga mu culture muno mulimu n'ebintu ebyobulamu bewalanga ebintu bingi abedda lwakuba nti kati kyatuuka ekiseera era nekiralambalirayo n'otuuka ne mu bufumbo nga bagamba nti n'omwami ono tekyandibadde kirungi why kyetwandiisenga superstitions oba simanyi bwenyinza kiza mu Luganda naye kankinyonyolo n'okitegeera ggwe omulabi nti bagamba tomanya ayinza okufumbirwa omwenyinyaze nga bw'anaakitunulako ajja kukuba obufaananyi abukubise abwozese abukubise emmeeme efa mu buntu bwa muntu omuntu eri omuntu eyatondebwa nakugamba nti nze bwe ntunula ku kino kimpisa bubi naye ate ggwe bw'okitunulako tekikola ki nga toyisibwa bubi bwe kityo bwe kiri kakati nze nsuubira nti ezo ethics do's don'ts byaliwo mu culture muno byaliwo kati kugezaako kubikola ki kubikyusa naye ate mu kukyusa muno kizibwera n'okukyusa emmeeme y'omuntu kati ana kyeyavuddagamba nadde nkugambye nti ana kyagezaako okutegeeza nti omwami ono bw'olabanga takidigestinga obanga kimuyisa mu ngeri endala kimulabikidde fane tokiwaliriza gezaako kumukyusa mutima gwe gye kiri mu mpola mpola naye ate togezaako kumukaka kiyinza okuba ekizibu naye kaakati njagala tukkaanye bulungi mpola mpola obinkolere kati nze nkole ntya kaakati omanyiambabuulireko ebintu ebireeta obwenzi mu bakyala bitonotono small thing like this bano bashamba boy mumamanyi bano babodamusindike waka wait a minute boda omusindise waka boda omugambye twala yamata boda agambye madamu bannange oli mukwesala lwala kankuyambeko boda slowly by slowly naye ayinza okusala olwala nga tetajja kuteera mmere ku ssowaani kati kisinziira ayinza okusala olwala kati bw'oba ogenda mu bufumbo nze ate ekyo nkiwakanya mu katono tosuubira mwami w'okubeera kikumi ku kikumi ku by'oyagala kuba naawe toli malayika era waliwo eyagamba mbu mwabaagala bamalayika musooke mukole eggulu ly'oku nsi kuba bamalayika babeera mu ggulu mwokka kaakati n'olw'ensonga eyo era omwami w'omutunya noga naye omwami wange mukino mulungi naye ate wano nogo area ate wano mulungi naye ate wano muzibuzi twamusuubira kubeera nti ali kikumi ku kinnaakyo singa oba olaba nze akakodyo kali kamu singa oba olaba nti obutonotono bwe obwolaba tabutuukiriza nga bw'oyagala naye ng'aganenene n'ago agatuukiriza tukirekereyo ate aganenene bwe gaba tegatuuka formula yange eri simpo ze formula eri simpo abakyala njagala mbabuulireze siyinza kusiiwuuka oba olw'okuba bw'abantu ayinza okuba omwami ng'obuvunaanyizibwa abutuukiriza walwadde n'akuyamba nga wakoze bw'oti n'akubeererawo naye ng'ate mulimu obutono obwo obuyitira bw'ayinza okuba nga tatuukirizza nga bw'oyagala oba olw'ensonga emu oba endala naye ng'amazima gennyini ebinene abituukiriza aa obutono obwo oluusi tuyinza okukyusa mindset tubujjeko endowooza bw'oba olaba ng'okirwanyeeko ng'olaba nti omuntu ali positive nga naye ajja osikajja naye eriyo okusika ng'osika ddiba lya nkoko nga mbutuufu n'amatu tajja gakuwa ku nsonga songa ezo ezaayitanga ensonga songa kaakati ky'oba okola bw'olaba nga yaalemye gwe naawe kyusa embeera how about nga naawe okyusiza attitude yo naawe n'otandika ogamba nti kankiveeko ekyo nkireke ate kasita bino ebinene abikola ogende wa science wagambye mu statement yo nti abasajja abasinga tebamanyi mukwano nemubayigiriza naye tajja kubeera muyizi mulungi kwata byonna mu kaseera nga njagala osiibula essanyu kiki kyewandiyagadde abasajja bakyuse eri abaagalwa baabwe because tukkirize tugaane teri atandiyagadde kumuyambako mu bye twogedde
ne Annette yono yefula nti society yandiyagadde era kimusanyusa oba kikoze ki okimukoledde so nga ate okusinzira ku bye mwogera ndaba nga biggest percentage y'abakyala bakyagala naye tebakola ki tebakifuna so kaate ne smart tradition simanya kali kyono byaleese kirabika ndooza eyina engeri gy'ekyamyamu abasajja naye bateekawo nga ye talina kutunula eno naye ng'ate omukazi alina okutunulayagala kwawula musajja ku mukazi nze ate ku ekyo kiyinza okuba ekituufu nga 80% naye 20% nze kyammanyi nti omwana omuwala bw'agenda mu nsonga ate ne taata alina okulaga obuvunaanyizibwa obulaga nti omwana ono akuze ng'amugulira olugoye olw'omunda peti n'ebirala emikolo egikolebwawo kitegeeza era amanya anti taata aba amanyi naye tayatula dairekiti taata tayatula ayita mbalala newano omwami olw'okuba tuba tukuze kaleme okwatula dairekiti anti ereka ntegekere butegerekeziwaliwamasanyo kiki kye wandiyagadde abantu abo kuba olredi tumaze okuwa communication ti twandiyagadde ebintu ebyo kiki kye wandiyagadde bakyuse abasajja abo abaami ekisooka njagala mumanye nti omukwano ogwannamaddala ogufubutuka ku ntobe y'omutima gwe tuwuliza n'amatu gaffe ag'omunda ina iya gukolebwa obuntu butono nnyo guno ogwammwe omunene gwe mulowooza gwe tuwuliza amatu amanene gutukolera naye si kinene kati ebintu ebitukolako ka impact ngero osobola okusindika n'ogamba ha omwami wange olaba yakola kino olaba yakola kino ne bwakoze kinene bwe kiti sisobola mmuvaako buba butono bwe muti ate mwe mulaga nti mwenyinyala ntuse mubutukolera mwagala obbasala enjala nange nsala ku njala mwagala obba masajinga munange bwe balowooza naye waliyo n'abasala abasajja nabo bagende babasalira eyo lwaki baagala batu basale waneno basala enviiri zaabwe ne baba masajinga naye ayagala once in a while ng'ali waka omumasajingeko yes naffe tubyagala bataata mubitukolere omanyi gwe kiki ekitegeeza omwami nga ku masajinga ebirozo byonna nebidduka nogandi na wanjawulo mu nsi kikumi laavu mukyagifuna mu bujjuvu nga mukola ekyo eno laavu gye twogerako si ya mu firimu nedda ye laavu enji yeyiye ensikesiike naye mulemuve ku laavu eyo entontome simanya jajja wa jjajja yaŋŋamba omusajja alina okulya omugoyo buli kiro ng'agenda kwebaka bane mubitutamya owulira mubitutamya bataata mukyuse abakyala bammwe mubayambe twetaaga okutuyamba kubanga ffe abakazi twagala ebintu bingi naye bitono twagala okunyirira twagala okulabika obulungi twagala okuba basanyufu twagala okuba n'emirembe ebyo byonna bikolebwa ng'omwami akuyambako mumanyi nti omwami wabakuyamba tokaddiwa mumanyi nti omwami wabakuyamba tokoowa omwami anti tokoowa ne bwe mukola emirimu kikumi tokoowa era ndoza kyebava bagamba nti taba munafu kati ekireeta egyo emirembe ekireeta essanyu mwami kuyamba mwami kuzanyikiriza mwami kulabirira mwami butakuluusanya kati kyova olaba nti oluusi mutuuka ne mu mbeera ez'obufumbo ng'omukazi ali musanyufu yenna alina ebitafutafu nga ekinyeebwa ky'oluwombe ekisibire ku mmere naye mwetamu alaavu lwa nsonga temumanyi bikola bireetera bakyala kuwulira nti baagalwa mukole ebyenjawulo muve ku bitontome ebikadde byatutama basebukale obalangidde bannange abamaliriza wange akagambo kakasembayo kuba gwe wabawolereza dda nakutegedde naye prisila nedda sikubawolereza but anyway alabukedde tv ensonga ezo nkulu era nnungi nnyo abakyala lwebazirambise byetwagala okutuyamba naye nze kyeŋŋamba nti nga tonnaba ku insisitinga nnyo kwagaza mwami oyo kukola ebyoggwe byoyagala akole ne manya mwami kika ki ekirala byoyagala omutunuzeeko anakkiriza era oli comfortable nabyo bw'aba nga tali comfortable nabyo bw'aba nga ye amanyi nti ezo roles zizo bw'oba osobola okugenda naye mpolampola nakkiriza well and good naye bw'aba nga agambye nti nedda eyo nsitunulayo mukyala siraba nsonga lwaki ogifuula ensonga ennene nnyo egamba nti kakali omusajja ono atayoza buwale bwange tamanyi laavu I do not think eyo yadistiki ya laavu nedda okukwatagana kikulu nnyo bw'aba abikoze well and good bw'aba atabikoze tunulamu ebirala ebirala byakola ebirungi kubanga ebita kubanga gyebiri otambulire ku ebyo bwe ŋŋamba bwentyo nyabo akagambo kange akasembayo n'ensonga ebadde very simple obuntu obwo obutonotono bwe tukola
oba bwe tubuusa amaaso ate bubeera bwa makulu nnyo eri okunyweza omukwano. Kituufu kikumi ku kinnaakyo. Naye ate waliwo bye twagala abakyala tukyusa omulundi gumu mu ngeri ya muyuguumo oba mu ngeri revolutionary, tubibewo omulundi gumu, kiyinza obutasoboka. Kisinzira muntu kyoyo gw'oyina. Kati nze ŋŋamba nti bw'olaba ng'obutonotono obwo omwami we ate bumukaluubirira, naye ng'eriyo ebinenenene byakola ebirungi ate nga naawe akusanyusa, nze ŋŋamba kyusa amaaso gajje ku butono gateeke ku binene, tujja kubanga tutambula bulungi. Kyekyo bagaliza olunaku. It's fine. Kakati abasajja era nja kubeera nnyo okusaidia Sanyu. Ky'oyagala nga bw'okyagala, amazima to be honest, gwe ky'oyagala mu bwongo obwo nga bw'okyagala, ng'emirembe gy'oyagala, ng'okuwummula kw'oyagala, manya nti ne munno oyo akyagala. Society gye tulimu eno eya Africa erimu nnyo okubeera nti osimayiringa nyinga wanookaaba naddala ku saidi y'abakyala, era wekuba kukaaba okuli physically ogende mu nsonda ojje wano osanyuke. Kaakati ekyo kye mutuba mutuyambako kugamba okukaaba okwo ne kujja mulembe ku mulembe ku mulembe. Jajja n'agamba omwana maama wange nti munnaaye weebityo, ne maama wange n'agamba weebityo, nange ne ŋŋamba omuzzukulu weebityo. So ng'ate okukaaba okwo kwandibadde kuvaawo, ne tuyambagana. Bye byassanyu biri byabadde agamba nti nga nakati w'oyagala omwana wo afukamire ng'akubuuza, kitegeeza ne maama wo ayagala gwe nakati ofukamire omubuuze. Okitegedde nti wembanga njagala ejjiini eno nga ngolole bulungi, oba gwe omusajja wange ng'oyagala essaati yo nga ngololere bulungi, lwennumiddwa omutwe nange ngololeraako ku bulawuzi yange, tosobola kumenyeka mikono. Nze namba yanja Priscilla. Thank you.